umusajja omuna ngamba bwati lineteeka bwe mulivaamu mwe ba Christians ne tulireka walonga lili weriti tugenda kulisaamu akantu nti civil marriages are going to be potentially polygamous. Amakuru gacho nti tusobola gatta omuntu asukka ku omu mu bufumbo buno obwa civil. Olubajirako eryammwe lino tujja kuliggulawo. Nangamba bwati bwe ndi kuwulirango okyogedde nga biru tennafuluma ngenda kukisazaamu. Naye bw'osirika mmaze n'ekintu ekyo emyaka ena nga nasirika nakyo. Naye yakiŋŋamba nti lino tugenda kulifuula polygamous. Omuntu agende wa DC bamugatte n'omukyalo ono ate bamugatte n'ono ate bamugatte n'olyo kutuuka w'ayagala. Bw'aba ayagala mukaaga bonna bonna babeera mu mateeka. Okay, kati etteeka lyafulumye. Biru yafulumye. Gamba nti biru yafulumye yogera. Civil marriages are potentially polygamous. Muslim marriages are potentially polygamous. Customary marriages are potentially polygamous. Asa twagasigadde wa malage bataddewo. Christian marriages zokaze ziri monogamous. Zezo omusajja omu n'omukazi omu. Hindu marriages kati nazo okuva emyaka giringa 29 basalirawo ewaabwe obuhindu gye busibuka nti kati nabo bajja kuwasanga omukazi omu. Edde nnyo etteeka eryo nalyo lyalina polygamy as a way of life. Naba bahai kati babakkiriza nabo babalese mu mateeka ga Uganda ag'obufumbo. Ndese eki batuwadde amateeka asatu agawasa abangi ne batuwa amateeka asatu agawasa omwomu. Naye gano amateeka abiri amalala agawasa omwomu mmwe mwenna abali wano n'abali erubaga mu kereziya n'abali mu Church of Uganda bali mulina erimu lyokka lye likyasigaddewo. Kati okuva kati omuntu yenna ayagala okuwasa omukazi owookubiri ajja kuba takyali mu Katoliki, takyali mu Angirikani, takyali mu Lokole. Kyekoze. Kakati ffe bwe tutunulamu ne tugamba nti ekyo kitumala. Tetuwoza bisingaawo. Okay. Kanokoka nkateke mbuteesi lwa kubanga keetaagisa. Bulijjo mwagaana okukolagana temuteesa temu naye tutuuse okuŋŋanako ng'abalokole. Kubanga bannaffe abamu baga nti empeta ku ngalo tezeetaagisa ate balina layisinsi ezigatta kati tunaagattanga tutya omwana agattanga ng'alina empeta mulala nga tagala tunaakolanga tutya. Tutuuse okukuŋŋaana ebibiina bino byonna ebyakola effujjo twogereko ekigambo ki tusalirewo wamu nti ffe ng'abalokole mu bufumbo bwaffe empeta mweri tulina okisalawo. Bakirinze mu bufumbo bw'abalokole ffe twagamba dda twakisaba nti layisinsi zive ku bizimbe zibeere mu basumba. Ekyo kati bakituwadde mu tteeka. Naye obuvunaanyizibwa bwe baatutaddeko busibya nti embaga y'omuntu bw'emala wiiki nga tonnabagizaayo mu mateeka kugiwandiisa bakukwata kubanga olipo bamuwasa ku Saturday ku Sunday atwalayo empapula ayagala kutereeza butuuze bwe agende mukyala we Bungereza ate kukusangayo rekodi. Ekyokubiri ekkanisa y'ebugoloobi yalina abagole 9 abatali mu rekodi. Sente gavumenti yazifiirwa naye n'abagole tebalina rekodi ate nga bo bamanyi bafumbo. We were married in church. Kati gavumenti ewalirizibwa okuzisimba ezo embaga awatali sente kubanga abaazikuŋŋaanya tebaazibwayo. Zikyali wakati wa Bugoloobi ne Kampala zikyajja zirijjira zirituuka. Kati ne tugamba ne ffe mutugirewo ekintu ekyo kuteeka embaga n'obufumbo bwaffe ku bizimbe kuba mutuula mu bizimbe byaffe nga mmwe bantu abakulu abazze. Ate bwe tutuuka okugatta abagole ne mugatta tetusobola kugattira mu bizimbe nga mutuulamu nga muze okukola fundraising n'okutusaba obululu. Kati abantu bafa ku mbaga ekizimbe kibagwira ku mbaga
kati oba secho mukijewe echo nechirala femu kanisa tunonyamu batusabira. Otherwise tusolo kole mbaga ku street, tusolo kole mbaga mu hotel, tusolo kujisa kunyanja mulyato, tusolo nokugenda liba tugatira mu helicopter. Yes, kuba mulyato mu meri na yobu yinza bubere na pasta. Hicho ni bachikiriza ndi hicho chikirizidwa. Finally, nuwachi mtu gambo kule bikule esatu. Mumba gemu. Omuwala mulabi. Anjagala. Nange muagala. Atene tuchara. Tuchara wani. Wasenga. Senga ata yechi. Mubine bitu chechi. Kubanga consent okukirizo kufumbirwa n'okuwasa ya mulenzi na muwala oba mwami na muchala kati ate senga na yafuse nsonga mbuganda kati yafuka nsonga oyonagwa mukati ateka kati kwanjula tugenda wa tata wa muwala tata wa mulenzi ne bagamba bwe bati okwanjula nebwe mubate mwagala kukola mukuleke naye consent ya bazadde bombi eteko kubawo kati muteka alya fe batadde mukibaita parental consent. Mukawulide bulungi ako nti abazadde bateekwa okukkiriza okufumbirwa mutabani waabwe. Tomala gajanga hati nze obanga boyi yanjagala nedda abazadde b'omulenzi bateekwa okugamba oyo ajje mu famire yaffe. Mubadde mulowooza kiri kyokka nti abazadde b'omuwala bateekwa okukkiriza okuwasa muwala waabwe nedda mu bufumbo. Byombi bikola nze nanga abazadde bange bateekwa okukkiriza okunfumbirwa tomala gatujira. Finally, kakati okugatta omugole tekukyaliko tteeka nti kasita mubanga mwamala ennaku abiri mu olumu nga mwalanga nga n'ebirala byonnamwe abikola tekukyaliko tteeka nti mutekwata okuvayo mujje mu kizimbe kati olunaku lw'oyanjula kasita mutandika emikolo ku makyangu budde bukyali. Weziwerere sawa tano nga mugaba emmere oba mukaaga ku musanvu nga bamaze okulya emmere ng'omugole bamujja mu kisenge ng'ayambadde kadaali bamugattirawo mu kidaala ng'otwalaka mulinga abasanyuse ya tetuyinza kukola mikolo esatu mu mukolo gumu kubanga nze mpasa omuwala ono senga ate kukubanga amanyoba tamanyi kati amanyi kati ategedde ave mu bintu senga leme kubeera nsonga bwabeera w'ebirabo ajire mu bazadde banne bamuwera oke bamuwa bwabanga afunye bwabatafunye ekirala eri abagenda okuwasa mu kasitomale nawo babagambye ebirabo tebikyabalwa ne bw'owaayo ente kkumi tezibalwa bibalibwa nga birabo tebiriko value tebiriko price n'olwekyo no claim bana abadde bagamba muwala wange kakati mwagala kente kumi ate n'amalamu emyezi mukaaga n'asimbula olina jala nga akutte efumu ne bavubuka banaga nti nyende nte zanji tekikyasoboka. In fact kati bride price mu Uganda emenya mateeka ndowooza n'ebintu twe ebirala mulaba nti okwesiba ku kintu mbatwalidde obudde naye mbadde mwetaaga lesoni eno kuba mmwe muli bawano okwesiba ku kintu kukiwangula ne mujjamu ebirungi challenges ezirimu zireme kulembesa kyoyagala ani ategedde agamenti amina byoyagala biriko we biraga byoyagala Katonda ayagala abikuweremu omukisa naye tojja kugutwala butwazi byoyitamu byoba obala. Ebyo byowulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.